peace okuva wakajjidde wano ndi mukweyogeza tunziramu kiki ina kukoze ekyo omanyi gwe butwajjanga waneeno weesirisasirisa mbeera nduuzi oba nina kye nakukoze tolina kyewankoze walinakyo kati kiki toyogera badde nsiriikiridde wano nga ndi mukusalira tama n'okuusa nga ndowooza nti oba lulikya lumu n'okyuka naye buli wenyongera okusabira ndowooza te weeyongerera ddala okuba nga totegeererako ddala bintu bya mwoyo oba kyamu ki ekikuliko kusimanyi wantama ne mwoyo wammeera nkizudde musumba wange kye yaŋŋamba kyekiri kye yayogera n'agamba nti abantu abatalimu abantu abatategera bya mwoyo babanga sitaani kyoyagala okugamba nze sitaani nze sinakuyitako sitaani aye kati ani wano olina ani wano eno omusumba gwe yakugamba nti ani sitaani kitegeeza nze sitaani si bwe kiri nze sitaani ewange mu maka agange bw'otandise okubeera ne musumba akuwa amagezi okumpita sitaani nze sikuyise sitaani naye nkubuulidde amazima olina okulokoka omwoyo omutukuvu atonole ekisooka wantama ontamidde ddala n'okulokoka omwoyo simanyi biki wantama naye omwoyo mutukuvu kakusisinkana asisinkana biki yakweyongera okusabira wantama mpulira wantama mukazi gwontamye buli wobeera wano ne twogerako mwoyo n'afuuka mwoyo buli omukazi antamye amazeeko emirembe ninga eyafumbibwa mwoyo buli lwekijja wano n'atuula natandika okwogeramu era nsirise mbadde nkusabira kati n'otuuka n'okumpita ewange wano ompite sitaani esigeza nze sitaani mu maka agange muntu yajjirwa kyaki omuntu yajjirwa kyaki n'abasumba b'ennaku zino sigeza yayimugamba kati baawo sitaani baawo tosikali webuuza mwoyo n'afuuka omwoyo tulira mutuufu bulira neetamiddwa kigambo kati sikyayagala nakuwulira bintu ebyo lwomuyita kyekimu ekyo esasayo ekikukusiza wano mukazi wange ono okimanyi nti alinga ayagala okumanya mukazi wa pisi gwemanyi olina omukazi omulala oyo mwennyini ow'ewaka ayina ekigambo twabadde awo kyo nga tuli kwogera yanze yamaze ebbanga ng'asirise yamubuuza naye wakajjira wano toli kunyega mbundi mu mwoyo bwe twagenze mu bigambo ebiwanvu omanyi eyaŋŋambi yabadde mwoyo gwe oli mbadde manyi gwe badde ngena tandika okutya ensi gobere mwoyo yonani omukyala yabadde mwoyo omukyala mbi yabadde mu mwoyo nemubuuza bwe tweyogeddemu awo n'ebigambo bye namugambyemu awo naŋŋamba okumanya pasita bye yaŋŋambye omuntu atategeera mwoyo alinga sitaani nze ndi sitaani omuntu atategeera bya mwoyo abasitaani tolaba nti obugwi bwa ddalu tolaba nti okwo kuba kumanyiira kitegeeza tebakomye ku ggwe ffenna baba batugasi abatategeera mwoyo kuva ddi ng'obutaba na ddiini oba butategeera ddiini kibonerezo pasitaani oyo ampule negomba okulaba ku musajja oyo naye bamutegeera omusajja ayingidde mu maka gange naye nawadde kukusinga oba mukazi waake yata ku makya ng'alina kyaki gy'asabiramu nga tomanyi pasita oyo pasita amugamba nti omuntu atamanyi bya mwoyo aba sitaani nina obudde kati nti bagenda kutwalako omukazi nno gwe gundi jagenda olowooza nti bintu bya pasita ku pasita nga waliwo ensonga oyo omukazi ayinza n'okuba nga ali kunoonya akunyiize omukube oba omuvume adduke ewa pasita gwe omuntu ategeera oyinza okukeera ku makya n'oyita bawo sitaani kulaba nga okukumanyira kwa nakinku kyannomye nnyo kubanga bwobanga bw'otunuulira obulungi abadde nga akeera ku makya n'agenda naye kati byavudde n'ebyokeeranga ku makya olw'esande olwokubiri 12 bwe munyiizaganyamu katono ngenze wa pasita ndabye nga bisusse pasita yamala entalo eziri wakati wo ne mukazi wo ng'ate gwe pasita tomumanyi simumanyi naye atandise n'okuyingira mu maka gange oli musajja nnyo naye ate piisi nga yakyuka nnyo piisi bwato si bwe yali eddiini batandise oba abagala omuntu kinezire y'omwoyo yange okimanyi mu luzungu waliwo akagamba too much of anything is always bad
kati eddiini ya piisi erabika esusse wegenda omusuulira eddalu nange kyentandise okulaba walinoonyereza ku pasita oyo n'omumanya naye ono gwagambanga nti mwoyo taba musajja ng'ali kuntwalako omukazi omanyi kenesi ekyokola kiri kimu piisi wabanga embeera tekyusizaamu olina okulaba pasita oyo mwogere. Brother Mukisa leero nkubidde tendo Olirabye? era ndabye nga kyaki nsanyufu nendaba nga congregation nayo nesanyuse era sister peace webale kutendeka baana ku Munnange kisa kya Katonda. amazima gennyini kyova olabanga embeera gye tulimu saawa zino buli omu emikisa mingi Kisa kya Katonda. oba ke kakuba kano simanyi era saa zino kyosaba kyonna kyonna mukama abaakiwulira Mazima. sikulimba Era kisa kya newantandikira wano notandika no mukama kyosaba kyuya kubanga kana mutima sabire mutima munnange. njagala kalina awo nalina kyaka kyagala okusaba Nsonga. wangi Nganze. sister peace Sister Peace. omutendesi w'abayimbi mu kanisa Munnange. omulimu gw'okola gw'amaanyi Bwe tugenda eri kitaffe tuba tulina okwewombeeka oluusi tuba n'ebituluma mu mitima. Kati munnange Musonga omwami wange nina obuzibu bw'omwami wange. omwami abadde yatandise kunywa nga simulaba mu mize gyakunywa mwingi Buli kintu talina muze mubi gwonna naye omwami wange bwe twogera ku kiyitibwa Katonda oba eby'omwoyo omutukuvu omwami wange tayagalirako ddala kubiwuliriza ate nga ndaga nti mulokole naye ekintu ekikwatagana n'omwoyo omutukuvu oba omuluŋŋamye ye tayagala aba mukambwe buli kaseera aba munyiivu kwegamba nze byantabudde ngezezzaako buli kimu sis atabuse nakoma okutegeera nga bbaawo omulokole yeyatula n'okwatula bonnanga naye kyogamba yeyatula naye ng'era ali bw'atyo abamu bayatula naye nga muli munda mu bo tebannasembeza Katonda oba okukkiriza nga tebannakukkiriza kati bweba obuzibu bwalina tannakkiriza sister Katonda. peace amazima kangakubuulire buno ekkubo ly'obulokozi liringa kati nga batugenda saa zino nga tuva mu kyaki tuddayo waka tosobola bayibuli egamba temusobola kutambula babiri mpozi nga mukkiriziganyiza tekisoboka Amin. ekyo ndoza brother okimanyi bulungi era bwe twali tusiiba nabagamba tosobola kuba na muntu nga temuli enzikiriza si yeemu ng'omuntu aziba like tali mu spiritual life ye si yeemu n'eyiyo temusobola kwatagana tekisoboka oyo jukira ekisooka oyo muntu aba asiba emikisa gyo tujja kujja mu kyaki ng'oba emizimu ngerabako si kataaya tusome mu nnimi biki buli kimu kigaane kati pasita nga gweoba olabye ompa amagezi ki kubanga ngezezzaako buli kimu ngezezzaako munnyonnyola omwoyo omutukuvu ngezezzaako mutegeeza naye agaanye amazima gali ndi sister peace omuntu wemuba nga temuli munzikirizaganya yemu aba asiba emikisa gyo oyo omuntu oba olina mwesonyiwa nze sikulimba kubanga omuntu asiba emikisa gyo kati ku Yesu n'omusajja oyagala kaani netwalira obulamu kati omuntu okitegedde wamabrother kyentigalaza ogamba nze ndi kitaawo waamwe okyogamba kyekyo omuntu ng'asiba emikisa gyo okujja okuviwa Katonda okukka wano alisa omwesonyiwa nze nange kyendaba olw'ekisa kya Mukama katulindire era nkyagendera mu maaso muli eri okumusabira naye naawe yongera yongera ddala okumusabira musalire ajja kuteekawo ekisa aveemu sitaani naye ng'akayimba koyimbye leero ai Yesu isombeche amugongo wayimbye akayimba ate waliwo akalala oli mu bitabo neera
Why? Yeah. Machayi kiro. Bayibuli gwe yakufuukira mmere. Bulamu butabwa. Era otandise ebintu byo. Sogenanga n'okusobera. Bayibuli bulamu. Bamulimu ekigambo ekyobulamu. Yes, kakati soke tubiveeko ebyo. Nina ensonga yange. Tebbanga ngeri kunuma. Kati wiiki namba. Nga nsonga kyoba. Tinga mbadde sikisuubira kintu ekyo. Kiriwa. Okimanyi nti kati ennaku zino zonna kati mpezeza wiiki namba. Sikwatako ka muntamu. Kiki? Emmere njikuwa n'ogiri. Yes, emmere yo gimpandya. Ogizitulira naye nina. Oh. Otegeeza ebyo. Ate kati obadde oyagala ntegeeza. Gwe nolaba ebbanga. Leka naawe ate okunsanyusa. Kusanyusiza. Somalaako na mirembe. Okuva lwe nakizuula nga ggwe toli mbya mwoyo, oli mbya mubiri. Ne mmanya nti dduka ekibi weewale sitaani. Kyova olaba nakwesonyiwa. Neesonyiwa sitaani munnange. Sisobola kuba nga nsoma eby'omwoyo nga ndi mu mwoyo ate neegatte ne sitaani. Nepisi, nkugamba ebigambo bino walemera ku kintu ekyo ekyokumpita sitaani. Nze sitaani wano mu maka ewange. Bwe nkugamba nti nkwateko tonzikiriza. Mpa ku kyeggulo ng'omuntu we yali badde nannyinimu. Kiki? Teweeraliikirira ddira. Yingira mu mwoyo omutukuvu. Tandika okusoma Bayibuli, tandika okweyisa ng'omuntu ow'omwoyo. Era obizeemu. Obizeemu. Ekyo kyokka kyenkwagaza. Neeroseemu n'ompita sitaani. Soma omwoyo omutukuvu gukuyingire mu ggwe obeere omuntu alina valimu. Peesi, nekugamba ebigambo bino nina ekintu kyempulira nga kintamya amazima. Buli ssaawa omwoyo. Kati ekintu kya sitaani weeyongeredde ddala okusinziira ng'era okyatandise osizzaamu ekintu ekyo. Naye lwaki mukazi gwe kiki kyonjagaza? Wankubadde abantu tusinza Katonda naye maama Katonda buli ssaawa y'anaabeeranga ne mu maka gaffe. Wiiki yaggwako ng'omuntu omukulu nannyini maka sifuna mmere. Banne ati kati batandise n'okuŋŋamba mbu simanyi mbuusabe mwoyo ayingire munda munze. Mwoyo agenda kunnyingira atya? Omukazi ono kiki kyanjagaza? Nja kutabuka n'omukazi ono nze mpulira mbikoye. Mpulira mbikoye. Amazima mbikoye. Nina ebintu byendi kutandika okujja nga ndaba mutufu sibitegeera. Mukazi wange ono nawasa mutima gwe. Naye ate kakati saawa eno binsobedde omutima gulina omulala gulina eyo gwe gulirira. Kakuwulira bibi ebyange tegukyabiwulira. Ken. Po, sense okulaba. Nawe kusanga. Soko ogira otuulako wano. Onsanze nkalibu wano. Ndi ku magamaga. Nkusanze oli kwogera naye oli ku simu. Banda wange nze gwolaba wano. N'omuntu ayinza okunsanga n'ampitako n'agamba obona omusajja yagweddawo. Kyekimu era kubanga oba oyogera bw'omu nga tewali muntu yenna aliwo ddala oli yennyini. Po, nawe naakusalako nti po. Kituufu nnina embeera gye ndi kuyitamu ewange wano naye nga mpulira ensobedde. Nawasa mukazi wange gw'olaba. Nawasa mutima gwe. Naye kati ssaawa eno omutima gwe gulina omulala gwe guwulira. Mbadde mmanyi gwamuwa. Omukazi wange buli ssaawa abeera mu by'amadiini, abeera mu bya mwoyo, musumba n'afuuka musumba, musumba n'afuuka musumba. Ogambye eki musumba? Omukazi olowooza akyampulira. Olowooza ne bwe njogera omutima gwe guyinza okumpulira. Naye musumba ekigambo ky'ayogedde. Omukazi ampita sitaani kati. Mmaze wiiki kati ziyezi. Sikwata ku kantu, sirya ku kantu. Kati olya mu woteeri. Va ku mmere.
kati nze ng'omusajja mu maka bwe yali badde emmere ng'omusajja mu maka anti kakati olaba oyogeranga ate singa waneebuuzaako dda gwe kyoba omanya omukazi nze kati omanye abantu besaagala nera kino nkyogera yadde siri mufumbo naye nengeza nfuna omukazi ekikwatagana nti simanyi pasita simanyi mufumba sobola musembereza mukazi wange gwe kyoba kati akomuntamutono tokalyako kati gwe lowoozaamu omuntu naye mukazi bw'omukwatako bwoti sitaani sitaani ajja kuse kyogamba nti agenda okuva eri ng'alidde nzaabo mbalabira ddala nga sitaani aba basumba binsobedde n'okunsobera nsi be batava mu overnight simanyi overnight ku overnight kyogereko simanyi ku lusedi ne zifuuka ku lusedi onoonya n'obudde bw'okwata ku mukazi wo nga tobulaba naye nga beeri bw'omusanga bwemusumba yangambye nina okusoma bayibuli musumba yangambye era nzini kati gwe waka tokyalina kyosobola kwogera awali musumba njogere ki omutima gwe guwulira musumba kati buli kyayogera kyekyo kyawulira omukazi oyo teekawo amaanyi ng'omusajja njagala obeere ng'omusajja kikazi kintamye bulira kintamye kati beera ng'omusajja gwe kyoba omanyi n'amaka go kati gaweddewo ninga atalina mukazi kituufu bwebogamba tokyalina kituufu sirina tokyalina amaka temwali gwe kyoba omanya n'amaka ge oli ku maka naye n'ennyumba nze abasoma n'obubbi babbi ekimu eky'ekkumi bagenda kijja eri mukyaki zaabwe kati nkole ntya bagenda kiza maka n'ennyumba yo bagenda gitwala kati baafuuka babbi omukazi mufuumula emiggo nze kyenkuga kuba omukazi omugga aleke kuddamu kumanyirira mukube kazi kintamye kasitola nga alina epasita waati simbula pasita oluyi ate tajja kuddiza nankulinnyako ne mu kigere nsi kyalina na mirembe eziolaba kuba mukube emirembe gyo gikugwako gitya kuwafuna omukazi woku nyinza oli nnyo oyo bana sista nasansa okulaba sista wange obadde onsuuliridde omwoyo bannange nga nkulowoozaako nno nange naye oba obadde otya egyo obadde oyitirayitira mu buli mulimu mirimu mirungi mpozi fe tuli eno munnange kikisenyiga kulumba sisenyiga eddoboozi lino munaye lyafunyemu obuzibu twaba wiiki eri overnight olwokutaano waliyo overnight kiro kyonna twasula tusaba katonda akola ebyamaanyi okuba ettendo mwana gwe naye kirungi mukama era buli kimu akiwulira ye mukama yakola byonna naye mwana gwe nze simanyi Kenneth ki kyeyali ate kiki nange bba wange yakyuka nze mukumpasa yali muntu wa mwoyo era yanjijana mu kyaki nga ffenna tuli batendereza bwekiri ffenna naye munnange we lwatuuka ng'ajja anteeka mu nnyumba nga tubeera abaagala n'abameka omwami n'omuki munnange yatabuka takyayagalirako ddala nakuwulya kigambo katonda tayagalira ddala nakuwulya kigambo mwoyo omutuukuvu nze simanyi kikyamu kikyamutuukako sisitange zezzaako okumuzza mu layini nga bwe yali ne sisita agaani mpulira munda munze ennumwa ku lwa bba wange ate munnange obuzibu nno obuliwo nga nno nantabukira mbu tukoleko biri erinawo byekisenge obumanyi ebyembuliri biri erinawo bitegeera nanze munnange ŋŋaŋŋaana kyamugjeeko yatabuse anti nze nali ngenze ojomanyi nga pasita waffe nemuyitiramu nga pasita ŋŋamba nti munnange omuntu ali mu mubiri abanga sitaani kati ate nze munnange sisobola kwegatta na sitaani ng'oli mu maka ge muno kati kitegeeza naye soko oyina enkubuuza otya oli mufumbo yes manyi ndi mufumbo mu maka ga Keni mu maka
Kenneth yebbaawo. Kati yebbaawo. Yes. Kati ate omuntu gw'oyagala obeere mukwano oba abeere mukwano gwo era ng'okimanyi wamwagala mukwano gwo. Kati ate omwegobako bwegobi. Siri kumwegobako. Wabula ndikwagala just asobola oba okitegeera kyenyogerako asobola okuwulira omwoyo omutukuvu akola ebintu by'omwoyo. Mukama Katonda amwetaaga nga waali. Amwetaaga. Awulire muli munda. Njagala just atandika okukola ebintu ebituufu. Kankuwa ku magezi mwana wa mama. Omuntu gw'oyagala buli ng'owulira kintu okyagala. Yes. Omuntu tomwejjaako bwejja. Omuntu mubeere abo ogweyagala abeere mukwano gwo tomwejjaako omusembeza busembeza. Kati ate awo oba omwejjeeko ku by'omwami. Nze ndaba awo oba omwejjeeko era tosobola kubeera mukwano gwo ng'ate omugoba bugobi. Ate ntya okugoba kubanga omuntu okimanyi oli mufumbo ate obeera otya ogambe nti ate nze ate ebyekisenge ate biki kubanga pasita yakugamba nti ate mbu sitaani baawo ate gweyita sitaani ti pasita yeyabingamba ate nga nawe omanyi omusajja Katonda aba akugambye ekintu oluusi aba ayolokeddwa waliwo kyaba alengedde mu maaso kyali okutaasa ekitegeeza kati ofumba ku jju ya pasita ebigambo bya pasita byofumbiramu wano ewa Keni. Nedda musajja wa Katonda aba ayogedde ekigambo sisita ekigambo ekyo kisitula okitwala era okikiririzeemu kuba kye kiba kigenda okuyamba mu maaso. Mwana wa maama nkuwa amagezi omusajja bagamba batya musembeze mu kifuba kyo buli kimu ajja kukiwulira nga naawe kyomugamba naye ajja kitegeera ng'omusembeza era muli ba mukwano ng'omukwano gwammwe gwe mwalimu emabega so si nti ogenda mukakabukasi ng'ate oli nsolo gyali si bwe kirina okuba oli kwagala kugamba nti omusajja wa Katonda kye yayogera si kituufu nti nze ngenene kino nti mwagalireyo nga waali musembeze mwava mu kyaki si bwe kiri yes era mwayagalira mu kyaki naye lwaki tewasooka n'owulira n'ogira muli abagamba nti nze sijja kufumbirwa kubanga pasita talina mukazi eki byoyogera nkugamba kireni mugire mufuule mukwano muzzeemu abeere mukwano Gende nawe kubegana tusanga mukuru. Wakayimirira oyimira. Ebirowoozo bye nnina Kubeeri ndi kusika busika. ebirowoozo bye nnina obimanyi. Jakuleka mu kkubo ndikubisa nkuba. Ndikujja wano ndikufumiitiriza ekintu ko kye yaŋŋamba. Alina ensonga gye yaŋŋambye ate nendabanga kituufu egenda kunkolera nsonga ki? Gambye ekikazi nkyesonyiwe oba nkikuba ekyesonyi. Kikazi ki? Mukazi wange wiwaka. Kati mukazi wo weewaka otandise namuyita kikazi. Lwaki simuyita kikazi? Gw'olowooza nkyakwatako ku kantu. Kantu ki? Omusajja nga nze nnomo ow'omunju naawe okitegeera butegeezi mu maka nti obudde bwe buziba. Tokyakonkona. Ate olowooza nkonkona. Nga nsonga ki gyakola kiso kyakonkona oba mulwadde. Bw'oyogerako nakyo manyi bye kigamba. Mbusooka ojjire mu soko lindeko. Omukazi otoddamu muyita ki? Owulidde? Kuba si ye munene nnyo ali mu mbeera ya ki? Ogambye bw'oyogerako agamba atya? Wankubya n'enkuba. Anti bw'oyogerako agamba atya? Bw'oyogera n'ekikazi n'omukazi bozanga nti toddamu muyita kikazi. bw'oyogera n'omukazi ali kuŋŋambanga mbuno sooka simanyi ojjule mwoyo. Bw'oyogera ne oye muganda wange nawasa omukazi wange nawasa mutima. Kene soko lindeko ebyaddala wabagamba soko ojjule omwoyo ebyaddala tolabanga wakendeera. Kana akendeera ntya? Nakulabanga wano ggwe ne peace nga ku makya bwe mba sibalabye nga mugenda mbalaba nga mukomawo. Nali sirina byakola. Okimanyi bulungi nti omuwala oyo wamujja mu kkanisa? Era nkimanyira namujja kati bwe mba namujja mu kkanisa kyova ŋŋaana okukwatako. Embeera yali yakusaba nga buli kadde kusaba. Kati bw'abanga ssaawa zino ekimuyombya bwe kubanga tokyafissawo obudde bugenda kusaba tolowooza nti ebigambo po bye yaggambye bituufu nnyo. Ndaba ye solusoni egenda okumpisa nedda jjukira entamu ewulira muliro gukola ki? Gusooka. Kati mu kusooka pisi wamufuna nga bintu byakusaba buli ssaawa kusaba. Ssaawa zino kye kikufuula bize mu kkanisa okuba ng'ogendayo ku Sande lwokka. Ate n'oku Sande lwennyini ndabira ddala nga sikyalina budde kuba lwe batuwa akasente mu mirimu gye tukola. Kati baasi bwe kiba nga okukonkona yaggambye olina kusooka kudda mu mwoyo
wetereze Peace ayinza okuba nga talina buzibu bwonna nga gwe buzibu wamumanyiza era oyinza okuba nga oli stand because wemwatandikira mwena mwali musaba nga mwena muli ba mwoyo kati okibanga ne sound ogambye kunyigiriza Peace ayinza okuba nga talina buzibu gwalina okusooka okwetereza muganda wange neterezi ntya tandika okuddamu okuba nga musabira kumukumu nga bwe kyali kyogamba bwe nakeera ku makya nengenda mu kkanisa ngenda kuddamu nkwate ku kantu kirabika kubuulira alabika akowa bukooyi enkuba enkubye emaze naye kiri nti Peace ayinza okuba nga mutuufu so tolodda kumukuuliza bigambo byako bye yakugambye mu bye bituufu ennyo tuve mu nkuba tugende tokuba mukazi abasajja balina amaanyi naye tebakuba bakazi omukazi bamukubisa bwongo kati gusoma obwongo bwe ye kyayagala kuddamu kubanga obudde bwe obumalira mu kyaki kyolina okukola awo oba omukubisizza bwongo so si kugalula luyi naye omanyi nti omukazi takyampulira okuwulira olina kutereeza ye kyayagala kyekyaki kudda mu kyaki okusaba mwoyo kyaki saba mwoyo ebintu bigenda tambula bulungi awo nkwate ku kantu era enkuba kyetukoze yangu oyagala kunywa kukacyayi naye maama abakazi ba leero nga kazi balina tunatambula takubudde azewa tomanyi oba tunywa obuzibu oba tenya bufune kokuulanga tulina ddembe nga bakunyire n'okwita ma kulikayo yovaawo overnight okulaba wasuze mu overnight kyekiraga nti ova mu overnight ekiraga kati obadde okayita kapaneti naketi mbanga njijanga amati nasuza mu overnight zebadde manyi abantu abava mu overnight bagenda ne bayibuli eyiyo eriwa ebayibuli yinza okuba leero saagenze naye nogendanesawo osanga kiri eri mu olwabadde ova wano wasabyani wangambyeku ngaogenda oba nedda nanabye nga era sirina kwemenya nnyo kuba newe naali kikugambye era siriwali ngambye togenda kubanga oli mu mubiri toli mu mwoyo olinga sitaani okizeemu neera okizeemu neera okizeemu naye nkubuulire mukazi gwe kunze naawe n'omwoyo wo ojja kumbuulira nkubuulire ojja kumbuulira oba ye yakuwasa wano kubanga omukazi mpulira ntamye ne mwoyo n'obulwa n'okubulwa n'obulwa emirembe buli kimu kyonna n'afuluma nga bw'afulumye amazima ga Katonda mukazi gwe oli mufu nnyo ontamye mpulira ontamye awaka wano ontamidde ddala mazima mpulira ontamye ne mwoyo mpulira ontamye ne mwoyo ontamidde ddala buli lwe tuyomba kukano musitaani lwe tuyomba kukano mpulira n'obusungu buno n'apatayiti ya kyayi empeddeku mukazi antamye omukazi antamye sitaani buli lunaku nampitanga sitaani buli lunaku nampitanga sitaani egwabwe sitaani bamunywera ku kyayi era musumba wange yaŋŋamba omuntu anategeera bya mwoyo asaana kuba sitaani n'owulira ng'oyagala nakikuba mbazzi ku mutwe mukazi antamye muganda wajjidde nga mpulira zenna seetegeera bulungi ate otya nange ku makya kyokka ŋŋamba ekiro nagenze mubeera kati ku makya ga leero ate ndyawo nenkera ku makya nepula njagala kunywa ku kacyayi nenyingira mu nnyumba nenzirayo okukulwa nentandika okwasaki ojjasa olukuuka watandise okwefumbira ayize n'omululu ate munaye mbadde nkyayasa lukwe ngani omukazi wange amweki akomawo mubuuzi ovaawa yanzemu ekigambo kimu mbuva muovaneti teyasuze mu nju teyasuze mu nyumba teyansiibudde tufunanye nebinsobera nemberawo nentunula biriro lyo nga sibitegeere naye gagwokakasa nti yabadde ava mu overnight
Siyangambye embu gyava mu overnight. kweri naye kakati gwolowooza okakasa nti ye yandisobodde okugamba agenda mu overnight. Gwe nga gwe nti wandigenzeeyo si bwe kiri Nalirikutte ku. bw'okwata ekkubo n'ogendayo oba tojja musangayo. Kitegeeza oba olina okubanga omusuubira mu makubo malala si bwe kiri. Mwana omukazi yansobedde. Kati nze omukazi okusobera kubeera awo nakugamba omukazi mukyamulemu beera ng'omusajja. Naate omanyi obutuufu ntandise okulaba ebintu bino by'oli kuŋŋamba bituufu. Singa nja kiwaawaamu. Mukube kuba omukazi ajja tandika okukutya. Ku muntu ova otya ewaka nga tosiibudde ate ku makya n'okeera noone. Kakati gwera osuubidde mu overnight eyo ebibeerayo birungi. Buli kale tugaye nti ali mu overnight. Overnight eyo babeera mu makasa ameka. Mulimu nga wolaba abaana bebabeera mu kiraasi nti omusomesa ayitamu n'alaba abeebase n'amanya nti kano akatebe gundi yakatuulako nga taliiko neyeebuuza nti ate ono aliwa. Oba ofuluma mu kyakyo osabanga etusaba nti masita nsaba gendako bweru. Tebyo byogera eri tuyugira. Bufuluma bufulumi. Nze ngamba bajja kubaza olowooza balina obudde abagenda mwezi z'overnight ezigula bugali mpitawa. Naawe byolesa ate sibitegeeza. Kati ku bintu bibiri ogenda kufunako oba byombi oba okufunako ekimu. Okukuza omwana atali wuwo n'okufuna obulwadde. Ku bibiri bino otafuneko kimu ojja bifuna byombi. Abanzire kabisabo n'omukazi ali kumanyira n'ova n'ewaka nga tonsiibudde. Naye abakubanga wange nze ebinyo singa akati biri wansi. Kule nakutte embazzi bwe nti ate woolwanyisa embazi oba nitandikola okuwuuza ninga oba nkikuba embazzi omulundi gumu. omukwatanga n'okuba eŋŋuumi ne bagenda ne bagimulongoosaamu. Kirumundi kiwawa Si lumu naawe tandikira olwaleero lwenyini osobola okiyisaayisaamu. Gakuweebwa munno manyi nsobola ekwagala ekuba mukubwa manyi kati leero omupiira sooke mmale okugendangako mu kibanda. Nja kuba nga nziramu ndabe oba kituufu otandise okuba omusajja mu makaago. Kitegedde tandika okubeera omusajja mu makaago. Nze ate wonaddamu okubiŋŋamba ebyo nga tolina kyeweekoleddewo nja kuba muggwe. Tondeeta busungu nekuba muggwe oba nze nekuba mukazi wo. Nze ganawa nange kangende kale nabe nga kapiira jakuddamu nja kulaba ebinaddako eyo. kale naye banaye abooluganda amazima gali nti mukyantegeka conferences eno ebadde y'amaanyi yebadde yatabu naddala luno olunaku olusembyeyo luno lubadde lunaku lw'amaanyi. ne brother Mukisa nkulabyawo ng'ozina amazina ki ekibadde kikusanyusiza ennyo katuuki leero obadde Ettendo kasita oyingira ettendo. leero obadde so Anti olwo omwoyo omutuukirivu aba nninyi. leero obadde so vibrant. Yiisha ate gwe linda oluddako. Ekintu ky'okoze kindeetedde okulowooza. Soko jemba walokingira bagamba akantu k'okoze kandeetedde okulowooza. Twetaaga abantu mu kyaki mu kanisa bajje bawere babeere bangi kubanga buli wemulumba endiga ezo buli bwemuzikuŋŋanya ne zijja mu kyaki Mukama asanyuka. Era nga mukubeera ennyo ey'okwogera kukweta abantu mu kyaki tetugenda tandikira walala njaga tutandikire mu nnyumba ezaffe ffennyini mennyini tukwate abantu abali tubaleete mu kyaki basabe Bano be bajja ate okuvaamu abalala. amiina. Era wembuliza sister waffe ono nti amagezi twasembayo okwogera twogedde emirundi mingi nga twogedde ku musajjawo nembaako ebigambo byenjogera naawe nga kitaawo mu mwoyo. Obadde magezi kigwokoze akyuseemu waliwo kenjawulo kubanga naye mbadde musuubira nti yandibaddeemu ku ndiga
zensumba ne muli owo omwoyo Oli naye ate mutuufu. ali bali Muli batuufu. Ngezezzaako nnyo pastor okumusabira era n'okusiiba. Byonna mbikoze. okusabira ani omusajja wo Omusajja owange. Musabidde munnange. Naye akyalemye. Buli kimu nkikoze, buli kimu nkikoze. Naye ye takyagadde ddala kukiwuliriza. ogambye osiibye n'osaba n'osoma bayibuli ng'osomera musajjawo naye buli kimu kiganye bino biwulirize bulungi n'obwegendereza kuba ebiseera ebisinga omupasita waaba ayogera si yaaba ayogera katonda yaaba ayogera bw'oba ng'osiibye n'osaba n'osoma bayibuli naye ng'omusajja talinaako kenyeenya konna kalaga nti anaayagala kyaki nga ate akyali mukambwe ennyo amazima gali nti wakola byokumisingako saavisi ya sande ewedde wandiwulidde ekigambo oyo abasitaani nze nkubuulira abasajja abasinga ennaku zino mu maka si basajja masitaani meereere misota gyennyininyini ate egibojja ne giruma n'ofa n'okufa nze kankubuulire olina olutalo nze sitaani bulijjo byabadde aŋŋambanga nga simanyi nti era gwe amugamba onyingiridde mu maka gange. mukama yebazibwa w'ekitiibwa yeebazibwa eki ng'oli ku mukazi wange omunnyononera yeebazibwe okunyononera amaka weebale nnyo okunyononera amaka akole ki omusajja omukulu ali kujja kutaki oyimiriza mukazi wange omuliko oli kumunyonyola ebigambo era nga bbaawo bweri sitaani era bwe ndi omusota n'omusota era gweyongeddeko kunze sitaani onkakkanya kubanga kati ne saidi yange ng'omubuuza otya kati saawa zino tokyalina ku saidi yange oli ku saidi oli musumbawo olina okubanga okakkanye bayogera nnyo bitulere ambo obirabye mpola njogera mpola olwokubanga oli simanyi ono kati mutwalenga bbaawo si bwe kiri mumpise n'omusota mumpise n'omusota wave kumpita sitaani kati mutandise nakumpita namusota nyine muyimiridde agambe oba toli mu mwoyo lwaki temubadde ku kyaki lwaki temubadde ku kyaki tubadde tujja twenyumyamu nga twakava ku kyaki nzize ngenda ku kyaki munyumiza mukoona edda emuleka ebyo mbisuubira kuba ne yesu yabonyaabonyezebwa omanye kogwe kati kobonyebonye nze mu maka gange n'otuuka n'okulagira mukazi wange nti bbaawo musota tobeerako siina ne kyenkwatako nga nze nkitegedde webale nnyo taata webale nnyo kati mwebale ngenze naye mwebale nnyo okuntabulira amaka gange webale nnyo n'okulagira mukazi wange buli saawa otandise n'okumuwagira muntabulidde amaka na buli kimu webale nnyo ssebo webale nnyo ng'oli musumba era osumba n'amaka gaffe nolagira ne bakazi baffe baleke okuyingiranga mu bisenge muli basibu nnyo muntiisiza n'okutuusa oli mu lutalo lwa mwoyo terwetaaga bigambo nolwetaaga okusiiba okusaba n'okukola ebintu eby'amaanyi olutalo lw'olimu olw'omwoyo lulina kusinziira kuva wuwo wakka ku luggi nedda tugenda kuyambako nangiridde ennaku 20 ez'okusiiba ekkanisa yonna egenda siibira amakago ng'ekusabira ekuyambeko mu kusaba kubanga mujje tugende naye tumusonyiwe musajja wattu ayinza okuba byamu